olwokubiri Mukama n'amulabikira. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti toserengeta mu Misiri, tuula mu nsi gye nakugambako. Mukama yeebazibwe agambye toserengeta Misiri. Twalokoka ne tuvaayo Misiri, twakulirayo, twatambulirayo, twabeerayo, twazaalibwayo era tumanyiyo. Amiina. Naye kati ne tuvaayo Mukama n'atukwatirwa ekisa. Bannange okutegeera nti oli Misiri kiba kisa kya Katonda. Amiina. Okutegeera nti oli Misiri kiba kisa, kuba osobola okulaba omuntu ng'oli eri, olya, onywa, otambula, ebintu ebikuluma, embeera ekaluba noga nti ebyo birina okubeera n'ogumirayo. Omuntu n'omugamba naye mutuufu bw'okyuka n'okkiriza Katonda osobola okuvaayo e Misiri, embeera zisobola okyuka, obwavu buwona, amiina, endwadde ziwona. Mukama yeebazibwe. Naye ng'omuntu ye alaba kyalimu kyekyo era tasobola kukola ki? Kukivaamu n'agamba ensi bwetyo bw'erina okubeera. N'akeera ng'akuma ekyoto ky'abajjajja n'abaweereza n'akola bye yeetaaga, ye ng'alaba kyekyo, ye ng'alaba ali mu mirembe. Naye ng'olunaku lusobola okujja nga takumya ekyoto ekyo, ate n'afuna n'abeera bulungi n'alaba obulungi bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Mukama akunyweza ng'akugamba nti tokkirira Misiri, ndi wamu naawe. Amiina. Nga baakulayirira, nga bwanyweza Ibulayimu, naffe tuli bazzukulu. Nga bwe yawa Ibulayimu omukisa, naffe tuli bazzukulu ba Ibulayimu. Tulina okubeera n'omukisa gwa taata waffe, gwa jjajja waffe. Mukama yeebazibwe. Olwokusatu, beera mu nsi eno, nange n'abeera wange wamu naawe, era n'akuwanga omukisa, kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndiba wammwe ensi zino zonna, era n'anywezanga ekirayiro kye nalayira ne Ibulayimu kitaawo. Waawo, Mukama yeebazibwe. N'agamba nti n'abeeranga wamu naawe, awamu n'ezzadde, si ggwe wekka, n'ezzadde ly'entumbu eyo, ne famire yo, n'emirimu gyo, n'amaka go. Mukama yeebazibwe. Kyogera okukwatako, yogera nti Mukama wagamba onoobeeranga wamu nange, n'emirimu gyo Mukama ali wamu nagyo era agiwa omukisa. N'agamba nti naakuwanga omukisa. Naye tusigadde tukaaba, tusigadde twemulugunya, tutudde butuuzi, tetulina kye tukozeewo. Baako ky'oyiiya, baako ky'okwatako, omugambe Mukama ntudde we ntudde, naye nsaba mukisa gwo, kubanga omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. Tojja kubeera n'omukisa gwa Katonda okwate ku ttamu. Omukisa gwa Mukama, Mukama ali wamu naawe, ate ti omukisa gwe gwe gugaggawaza. Kyokka n'ekitiibwa biri ne Mukama. Lwaki nzikirira e Misiri? Amiina. Ebiseera ebisinga ssente zitwekubye empi, ssente zitwogeza obwama, senga abadde beeti, senga Katonda abaddewo. Nandibadde sirya ku nnyama, nandibadde sirya ku ttooke. Mukama yeebazibwe. Tokkirira Misiri ku lwa nnyama, tokkirira Misiri ku lwa ttooke. Mukama ali wamu naawe, olunaku lujja keera obivuye. Baako ky'okwata, ekyo ky'okwatako, ekyo ky'okola, Mukama kyagenda okukuwa omukisa. Bw'oba musuubuzi yongeramu obukodyo, bw'oleeta ennyaanya manya zigenderako akatungulu, nako kateekeko. Bw'oteekawo akatungulu nti ne kaloti agenderako, naye muleete. Ono bw'anaagula ennyaanya oba abadde akuwa 10, ajja kwagala kaloti ayongereko 10 ekirala ofune 2. N'omutwalo ojja kuyingira n'emitwalo 4. Mukama akuwa omukisa we wennyini w'oli, naye obwongo bwaffe bwe busobodde okutulemesa omukisa gwa Katonda. Tuzuukuse obwongo. Mukama yeebazibwe. Naye gafuna amagezi, funa okutegeera. Ate tuwulire ekigambo kya Katonda. Mukama agambye eki? Baako ky'okwata tulwa kutuuzaawo nga tolina ky'okola. Mukama agenda kuwa omukisa ku ekyo ky'oyimiriddemu. Amiina. Olw'e12 Mukama agambye ati. Olubereberye 26:12. Isaaka n'asiga mu nsi eyo, n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 10. Mukama n'amuwa omukisa. Aleluya. Nti Isaaka n'asiga, n'amuwa emirundi. Mukama n'awa omukisa mu kitundu omwo mwali, n'ekyo ekitundu ne kiweebwa omukisa, kuba bw'onookola edduuka mu ekyo ekitundu abadde batindika okugenda e Kasozi, ate bajja kuweebwa omukisa nti anti wonyeza olugendo. Abadde ateekamu eza booda ng'ate nazo zibeera zigula bintu byebyo.
ng'ayongerako ku byabadde yeetaaga. Amiina. N'asiga mu nsi eyo osizzeemu ki? Oyinza okuga nti munaate nze sirina nti nnima bulimi, ate nze nnina kaki nnima bulimi. Owooluganda nange akutte kazindaalo nnima bulimi, naye bye nnima mbisabira omukisa. Mukama yeebazibwe. Nze neebaza Katonda ampeeredde abaana naye nga ssente njijja mu nkumbi sirina mulimu. Nasuubulako nembitambulamu naye byankola bulungi era siyinza kubyogerako bubi. Mukama yampeera